agena maso edifitse wachamani chono nese tereza utereza. For the meantime, twagalongere mushabadire dala. Twabadde tuli awo ng'otaddeyo posta ng'olaga DCU ogenda kuteekayo concert. Nyagadde mbabuuzeeko naye omanyi abannayuganda tekitaga babuuzaako just kuba kubasumbuwa mu busumbuyi kulaba ki kye balowooza naye nganga oba wakola oyinakola okozi naye nate n'okwebuuzaamu ku bantu bano kozi be babosi baffe nga omanyi like I want to know am I ndi ready oba siri kiri kitya mbasavinze ekimala bikikuba wali ogira emyaka ebiri gye nabasavinga nga temundabako naye nga kyemmanyi for as far as I see ebyennaku zino tebikyalinga ebyedda inaokuweza alubamu kinaana for as long as I have my alhamdulillah katonda mpadde hit songs zibaddewo I believe we can do it just majagala kulaba ku bantu kikumi bameka bansinisiza ebinnyo kale ku peji yange matunudde mu komenti ebibiri oba ekikumi nga mulimu ng'abana abagamba tosinika. Abantu bangi bakuba hiti ne baba n'amalala amayitirivu kiki ekikumekinza okuba ng'okyali bw'otyo oba naawe tukusuubire maaso okukyukamu amba kiba kikula kyabantu kya muntu kuba tewali akusomesa kintu ekyo nye jasikasite oyiga nti ensi teyina kyekyagalako era gwayafiiriza era gwafiirwa mu kubeera n'amalala oyinza n'okuba n'amalala ago nga tolina muntu ky'omukoze naye nakunyigira olw'amalala ago kati n'owekiiso nakukuba ekiiso just ku malala gwe ng'akunoomedde so naye kisi kya kabi nnyo cause at the end of the day tuli emmere ne tugenda emmanju era tewe tukoowa tufa katonda atutta ffenna ne batuzika mu ttaka era tewali kyanjawulo guno mulimu ate nga batusasula bewandikoleddeko amalala so I believe there is no need for that I don't call for it ane katonda ngetakyagala Allah tayagala abantu batambula ku nsi nga beevimbisa. Message ki gy'oyinza okuwa abasiraamu abagenda okusiba? Nsooka ne nkiddamu ku nze mwennyini temuntimba siriiyo mu kisiibo. Anti ku kisiibo ngenda siiba. Ekyokubiri abasiraamu basiibe. Ogamba bayimbi bange bannange oba abasiibi bonna. Abasiraamu bonna ne bayimbi banno. Twetereze mwana tusiibe omanye omutima we gulituuka nga guddugadde ennyo nga tegukyajjukira katonda kantu konna agenda guleka agamba ajjako omuntu oyo ekifuba kye kijjatuuka kikwate ng'omuntu ayambuka mu bbanga watakoma so omuntu weetaaga vaako katonda okujjako ng'olina ekyakyoliko ate nga nekyoliko kyesigayiye katonda so I believe we should do that tulina osiiba kirina omulaga nti gye tuli ajja tutereeza mpola mpola buli omu munafu naye katonda atereeza mpola mpola abasiraamu abali eyo nga tebaawoowa abaana b'abandi balina okubeera nabo mu kino ekisiibo oba balina obasindikako ewaabwe ngobeera n'omwana wo oba tewamuwoowa ng'olina malayika yegenda kubala ekisiibo kyo naye nga oba nga tolina malayika wo munnaye allah tabikkiriza tobeera naye oyimiridde otya kyokuba n'omwana w'abaana nenaye ogwe njagala babawo tetuli bawoowe naye tujja tutereezawo mu maaso inshaallah tujja tutereeza naye asijja bbeera naye sa agenda kuddako ewaabwe ani mwana tomuleetamu ebyo tuli ku luyimba era kyetuliko era oluyimba lwammwe bali ali waneene era olumala okukwaza vidiyo agenda kuddako ewaabwe ali kisiibo tukwata vidiyo era ndala wano vidiyo yemuleese last time wangamba y'omu ku ba best friend bo best friend we era muyina okuba nga mubeera iyo te best friend we ky'ogamba best friend we obeera naye best friend ku muwala n'omulenzi bikyuka gwe obeera naye best friend we nyo era nakati ndi naye oyo boyo bawo byanjawulo bawa muntu alina okuba nga yampoowa naye tannaba kale oyo yenago engagement personal partner wo yenna yoyo kitiibwa tukiwooyo yabeera okutwala yatwala amatwale gonna nga woogala wawe wati batugamba temuwasa naye otugambye oyinayo gw'oyagala ekiseera we kinaatuuka onoomuwoowa nze saagala kulimba bantu kuba wennajja naye n'omwagalwa paka kati nina omwagalwa era saa kulimba
mwaga royo nga tomwogera linya abana kati buli omu alya yagamba oba agamba nzo oba agamba chakira agamba gwe kubanga we mwogera nga mutandika mujemize kagunja kozati Allah atereza wano mukisiibo ekisiibo mwezi sigwa bulijjo mu busiraamu mwezi gwa ddembe mwezi gwa kusonyiwa mwezi gwa kusaba mwezi gwa kuwebwa mwezi gwa kugaggawala mwezi gwa buli kimu abalina ssente bagendako ne ku umra kati mwezi gwa kusonyiwa olinayo gwogenda osonyiwa mu kisiibo kino nina osonyiwa buli omu kuba Allah ina okunsonyiwa buli kimu sitalina naye nsaba nsonyiwe buli kimu naye nga kyabeera ayagala